Stefani Dizaku, Highfield Think Tank TV, Kasoma Faruq of Uganda. Omulamwa gwa Highfield Think Tank TV, kulabanga egwanga lyaffe Uganda, Africa, n'ensi yonna, ekyuka mu byobufuzi ebyannamaddala. Tetusobola kutunula butunuzi okulabanga ensi esaanawo, abantu beekalakaasa, entalo zitta abantu baluzinze bizinensi nga tutunula. Tulaba mu nsi eyitibwa France. Mu 1793, abantu baavaayo ne batta Kabaka. N'ekyebuuzibwa, lwaki abantu baavaayo ne batta Kabaka? Kulwokuba tusoma history okumanya ebyaliwo, tube nga tubyewala, tulabe nga ensi etebenkera ebeera mirembe. Nyabo, gwani amanya gwo? Asiya Kasirye. Soko tubuulire lwaki abantu baavaayo e France ne babeera nga batta Kabaka. Abantu okuba nga baavaayo e France okutta Kabaka kubanga Kabaka yali atwala amataka ate nga by'ebyobugagga bye balina. Oli Kabaka kati okutwala ettaka kibi. Okutwala ettaka ly'abantu kibi tekitiizibwa kubanga by'ebyobugagga byabwe z'ennimiro zaabwe kati otwala ettaka lyabwe banaalya banaalirwa. Okay. Chechabanyiza. Okay, seba ate gwe gwani amanya. Nze mulindi wa Kisamujuma. Nze kyendowooza lwaki batta Kabaka oyo. Kabaka yalyanga nnyo sente za gavumenti. Yes. Ye ne mukazi we. Yes. Ate ekirala Kabaka yalina abantu 15,000. Ate nga bwasasula ku sente. Bali bitaano. Abali bitaano. Abakozi. Yes. Yes. Naye oli Kabaka okuba n'abakozi ki? Government yonna okulaakulana. Sente zonna zinotambula mu ki? Yes. Ale pointi ey'okubiri. Yes. Oyo Kabaka King Louis bwe batta. Ekirala yali tagendera ku mateeka ga constitution. Kubanzijukira olunaku olumu yagamba. The thing is illegal because I wish it. Yes, sir. Era kati abantu ekyo kyabaleetera okweraliikirira kuba yali tagobera mateeka nga kitamuga ekiragira yenasalawo akole mateeka ge. Ekyo kyaleetera abantu okuyombayomba kale bonna baandika okwerumaaruma abantu bavaamu n'olutalo olwaviira ku Kabaka kimuusa. Mwebale nnyo sebo. Mwebale nnyo mwenna bali ku Highfield Think Tank TV. Bagamba mweyongere subscribing ano tugoberera mujja kufuna ideas nyingi nnyo mbere bulungi. Faniriza ku Highfield Think Tank TV, Kasoma Faruq of Uganda. Omulamwa gwa Highfield Think Tank TV, kulabanga egwanga lyaffe Uganda, Africa, n'ensi yonna ekyuka mu byobufuzi ebyannamaddala. Tetusobola kutunula butunuzi okulabanga ensi esaanawo, abantu beekalakaasa, entalo.